Olowooza kibadde kya buvunaanyizibwa mulangira okuyita maama we n'ayita ne mukyala we abeere ng'amulumiriza mu maaso ge nti nga maama we yamansizza eddagala. Olowooza kibadde kya buvunaanyizibwa oba mulangira nga ye abadde ayina okutuula ne maama we n'amugamba nti maama mukyala wange yangambye omansizza eddagala naye maama eddagala ly'obadde omansa mu nnyumba libadde lyaki? Nze neto kye mbadde nsuubira mulangira okuba nga abadde ayina okukola abadde ayina kwogera ne maama we nga bali babiri n'amugamba nti maama waba obadde wakikoze ekintu ekyo mukyala wange tekimusanyusizza era maama sooka ombuulire eddagala ly'obadde omansa libadde lyaki kubanga mukyala wange ayinza obutakyagala oba yakiŋŋambyeko naye munnange ekintu ekyo tekyamusanyudde thani okuyita maama wo n'oyita ne mukyala wo amulumirize kubanga ffenna tukimanyi bulungi abakyala abasinga babeera babi especially ku bannyazaala baabwe asobola okumukonjera ebintu byonna asobola okumwogerako nga bwe yamansizza eddagala naye ng'ekituufu si we kiri so nze mba sisuubira musajja ategeera kuyita maama wo nga mukuze okiraba takola bintu bya ddagala n'otandika okuba ng'omulumiriza nze ng'omuntu ŋŋenda kukugamba tekinsanyudde wadde n'akatono kubanga kaakati abadde asuubira mukyala we okugamba nti maama nabadde muwaayiriza oba maama kiri bwe kiti ne bwe kiti kubanga ekisookera ddala mulangira yakitegedde bulungi ekyaleese maama we ekyamuleese gaabadde mawulire ga kufa mu bufunze maama obudde obujja okumansa eddagala yabujjeewa era eddagala eryo nga yalijjeewa bannange twefumitirizengamu n'ebigambo bye tugamba bazadde baffe bannange naddala ekintu omuntu nga teyakikoze ŋŋenda kukugamba si kirungi wadde n'akatono wadde abaami mubeera mwagala okupreyizinga bazadde sorry bakyala bammwe naye ate muba mulimba mukubanga ne bana abakyala munnange ebiseera ebisinga babeera bawaayira essaawa eno mukyala we era tumusuubira kugamba nti maama yabadde amaaso eddagala naye ng'ali maasa owamukoze ekyalyoka ali maase ebyo byonnyini mulangira byewandisoose n'otuula wansi n'olowooza era waabuuzizza muganda wonna Kiyimba akugambye ekintu kimu nti naye baaba wandisoose kwekenneenya bintu by'oli mu kubanga oyogera kubanga maama olina obujulizi nti yakikoze era nange kino kye mbadde nsuubira ku mulangira yandibadde abuuza mukyala we obujulizi buliwa ekyokubiri n'agamba kanneekenneenye ne maama oba ŋŋenda kuba nga njogerako naye thani okuba ng'amuleese mu maaso ga mukyala we n'atandika okuba ng'amugamba ebyo ebigambo byamugambye kubanga kino kiba kitegeeza nti maama wo oba omumazeemu ekitiibwa maama wo obeera omuwewudde kakati w'otandikidde okumukazaakaza mu maaso ga mukyala wo osuubira mukyala wo okuwa maama w'ekitiibwa ekyo kyennyini sooka obeere ng'okirowoozaako njagala ompe endowooza yo mu comment section omulabi wange ombuulire osuubidde mulangira kino ekintu kyakoze kyabadde ayina okuba ng'akola oba abadde ayina okuyita maama we n'ayogera naye mu kyama n'amugamba maama nayogedde naye oba okitegeera oba maama walabye bubi n'awolereza maama we kubanga ffe abaana tubeerawo okubeerawo ku sayidi y'abazadde baffe naye ate ggwe w'otandika okuva mu maama wo ku ssaawa esembayo mba sikutegeera kati njagala mbuuze wanaakirealizinga nti maama we teyamaasizza ddagala era ng'ekintu ekyo tannakikolako ng'olwo ng'amugamba nti maama nkusaba obeere ng'onsonyiwa olw'okuba nawuliriza mukyala wange ne ndeka ggwe sayidiyo bannange abasajja we muwasa ate muleme kuggwebwamu wadde amagezi kubanga maama wo oba omuzadde ye Katonda w'oku nsi kuno muli weebuuzeemu maama wange tayagala mukyala wange maama wange ayina biifu ne mukyala wange weebiba nga tebiriiwo kati maama wo lwaki aba aleeta eddagala lwaki aba amaasa eddagala mu nnyumba yo naye gwe n'otakoma okwo n'otaswala na kuswala era still n'ovaayo n'ogamba nti maama njagala ombuulire lwaki wabadde omaasa eddagala mu butuufu ng'ebintu ebyo tebisaanidde ate nammwe abakamwana bannange nammwe mweddeko lwaki oba owaayiriza nnyazaala bwe ekintu ky'atakoze assuming nti naawe ozadde omwana ow'obulenzi naawe bakuwaayiriza
bawayiriza omwana wo oyinza kubanga owulira otya sorry ne bakuwayiriza nga gwe nnyazaala ate ng'ekintu ekyo munnange tewakikoze oyinza kubanga owulira otya.